bwenamuke kama si bwe busente obunje nyinzo busobola okunuma kuba almost era ninge yazimudiza kasamugamba nti ha mukazi otumulabye wano ngasindika audio otambula tungambye namubuuza naye madra titweyagala tuli bafumbo wampasa wembanga mbadde empunya lwaki abannondoola omuntu wawunya oba olondoola waki kyoba olondoola ekivundu kale embeera za madra ti kiko talina mutima mubi ate kiko yeeyisanga baserebu kale yeeyisanga basita embeera ze tapapa ebintu bya yeeyisa kigaga teyeyisanga kaali ne kabukiro no ne kayimuka ne kakola katya ne keetala ne kazimba ozimba biki kati ensonga zetuliko za mukulu madirati madirati ye Dickson Lubega kati Dickson Lubega aka madirati aina ensonga aina mwana muwala yalinayivu n'amuvuga process by process nga mubitegeere bya process kakati omuwala waali wano atubuulire bakwatagana batya biki ebiriwo bigenda bitya kuba nawulidde Lubega agamba oyo muwala namujja mukyalo biki biki tanaaba awunya yamuteeka musente kati omukazi waali omukyalo ono waali atunnyonnyole process yali etya kati madrati abamu waliwo abamwawula waliwo n'abala batamwawula madrati yani gwe gwomanyi kekasajja akampi ennyo akaddugavu akampi ennyo akaddugavu buzibu ki bw'olina naye nalabe mwerangira madrati oyo tweyagala ne tutakwatagana tweyagalako ne tutakwatagana naye omukulu oyo wetutakwatagana ne tusalawo tubeere ab'emikwano alabika ye yali akyayagala omukulu oyo bwe twayawukana ne tubeera nga tuli ba mikwano nga bw'amanya nti nina omusajja gundi ng'amumanyi ng'amulumbirawo namugamba oyo omukazi wange nze amusasulira ennyumba omwana oyo namujja mu kyalo namwagala muntu ngera ye mwabiwulidde byagenda agamba abantu kale azinga nkolako efujjo ku mulundi ogutali gumu nga nsirika neŋŋamba owaayi musanga omuntu atuuka n'akolaki n'abireka n'abyesonyiwa kuba kyemmanyimu abasajja mwesonyiwa mangu fe abakazi fe abatesonyiwa kibawula ne madirati era mwakamala mu relationship banga ki relationship tetwagimalamu banga ddene tetwagimalamu banga ddene olw'ensonga titwakwatagana madirati tyagala bwobeera netyagala muntu atunulatunula nga onobeera ne girlfriend wo omuntu nayitawo n'omutunulira nogala ali smart talyagala madirati muntu mukubi akuba asuna madrat yes asuna mu kimugunyu nga nze nina kusuna mu kigunyu nga tewali alaba ebya komedi ebyaddala ebyaddala nga si komedi madrat oyo yes madrat mubuulire abantu bamutegeere muganda wange sagala mumuwaayiriza nze madrat n'ensonga enkulu eyanzigyeyo mu kamera okubeera nga njogera ku madrat sandivuddeyo kuba senga navaayo dde mabega senga navaayo dda omwaka oguwedde nga senga navaayo dda naye ku luno kyasusse ekyanzigyeyo nti yanzigyeko ekintu kyenjagala ekimpesa yanzigyeko ekintu kyenjagala ku mutima kyannumye like yagenda n'alumba omuntu gwe mpulira gwe njagala n'amugamba ebigambo namugamba era nga naye akimanyi tukite nga tuli ba mikwano ngaoli wanakuba ye abuuza avuma gwe mazi storeki gwe mbiki weebityo muvuumi ate muwayiriza bamumanyi bamumanyi era bajja kumpolereza nze simukonjera bigambo bibi naye nze ekintu ekyasinze okunnuma fe abakazi woba oyagadde oba oyagadde yagenda n'alumba omusajja gwe mpulira gwe njagala namugamba ebigambo bingi ngamugamba ki ebyo byonayona nga bye mwawulidde mbuyanzijja mu kyalo yaze nga ndabirira simanya yampa sente z'ennyumba simanya oba emitwalo 10 kisobola sasula ennyumba emitwalo 8 njagala ensonga ezasinze okukuluma n'ogamba ngumiikiriza ekimala
Ensonga za sinzo okunnumira ddala. Kale we yandi kuba yagenda n'agamba omulenzi ebigambo. Mulenzi teyabinyinyonnyola wabula ye ng'omuntu omukulu ate abasajja. Yangamba ekintu kimu Rabaha. Tukireke tukite. Okitegeera. Kati nze nganze omukazi kiba kigenda ku kiba kinnuma. Kozi nze nali njagadde teyali mbeera yonna. Okitegeera. Naye olw'ebigambo byamadda ti talina na budde bubiŋŋambamu ate yaŋŋamba kino na kino kuba abasajja tebabangaki ng'abakazi. Yaŋŋamba bugambi tukite. Nemuweza meseji itadamu nga nemukubira essimu kasita akwala nawulira nti Rabaha yayogera nga ajjako. Wali omukoze ekyo omusajja aliwa madrati okutuuka ku eri essa siina kye namukola madrati simuvumangako naye madrati olw'obujja n'ebbuba n'obuteesonyiwa butamanya nti omukazi butakyawa kuba omuntu weesonyiwa abasajja abeesonyiwa naga ntadde mutadde nkitadde okitegeera naaba ategedde nti kale gundi tulina tukate kusaligenda ku likodinga naye vidiyo onkakase okitegeera kuba yakikola kunnumya nempemula ebintu bingi nanvuma yanvuma ebintu bingi ng'agenda ew'omuntu oyo gwasuubira nti omwagala n'akola vidiyo ekyotegeeza sina kusuubira yalaba profile pic nakwata gayi nemuteeka ku profile pic kuba kyekyali kinsanyusa kyekyali kimpa emirembe nemuteeka ku profile pic naŋŋamba gwe yaŋŋamba gwe simayanga maze omutadde ne ku profile pic nga wengenda okubikuwa wano yaŋŋoyo maze omutadde ne ku profile pic nanvuma ebintu bingi kabula nga sikolaki nga simuddamu ola amesigi namusindikira we yansindikira vidiyo nga aŋŋamba mbu yasindika vidiyo ng'agamba Rabaha obadde ozoyinza otwalukanya ne muganda wange naye aneetondedde kyesiteekakasa nti oli yagamba nti sorry okitegeera gwenanga neetondedde Rabaha toyinza twawukanya bikibiki kakintu kyo kyannuma naye kwe kumusindikira meseji ne mugamba oyo gayi yudono n'okudono toyina kyomusinga bwe yakiraba ekyo ndowooza oba ennungu ne yeeyongera kyesimanyi waayitawo ke ennaku ng'ebyo nayonna bivuddewo wasuubira nagenda mulabisa mbu mu kamera nzije mu kamera mulabise kubaka akasonga naye kyasinze okunnuma nasooka ne nfuna essimu okuva ew'omuntu omuge sigenda kwogera linnya okumuwa ekitiibwa kye nga ye yankuba essimu naŋŋamba Rabaha ki ekiriwo mukwano nemugamba tewali ogamba otya ng'obadde onkyaye naŋŋamba mbeerayo mpolampola naye byempulidde nga tebinsanyusa oli badde wange nemubuuza ate kiki naŋŋamba lwaki tokwata ebintu bya madrati bye wabba n'obizaayo nemubuuza biki naŋŋamba madrati ngayogera bingi oliko olina kye watwala nemugamba siina bannange siina kye natwala naŋŋamba naye oba olina kye wamukola mukubire okole ki omwetondere eyo byonna byonna bigwe oli mwana muwala osu ojja kuswala jobwako n'omusajja yakwagala okusinzirako oyo omusajja ebigambo byakola ki byakwogerera nambeera awo ŋambiroza ŋŋamba oba mukubire oba nkole ki ini ŋŋamba kambima amazzi kyannuma kayinengezaako okubira ku gayi wange oyo gwe njagala gayi n'atapiikinga nemweza nemesaje muga njagala kwogera naawe nemwesibaako nyonyonyo njogere naye ambulire ki ekituufu eki ekiriwo gayi yagaana kumbe oli amutaddemu kodi kukyamaye yamuteeka nze nga madrati we mumanyi kuba si gwe gusoosa ogwo yes nze wakuba nti oli muntu mukulu wa kitiibwa ate alina famire naye yandiyogedde ekituufu kuba naye bwe twali twawukana yaŋŋamba ekintu kimu manyi Rabaha kankuleke nitufuke bamikwano oba olina kyoyagala nkuyambemu nkonaako kitegeeza madrat yateekamu omukazi yateeka musajja kodi eri enkambwe yes kuba omuntu wembadde nga muli bulungi nga munyumya nga mukolaki nga muli happy naga nti tukite nga tayagala nakugusima bino ngaabakazi ogaa nti kale omusajja embanyi okonye netufuke bamikwano
ngataga ebyo nabimanya tuchite tuchitolo damu na kunkubira yes choma yaka tibigambe babi ali bichi byali binji atenga sibu egusose yes sibu egusose omukulu oyo na yakasajja ko kakola ki kasajja kakola chako ngakwa audio za nazo nanga yengendo zikuwa nata zisindikira muntu omu yakwate kubo nagenda nagamba omuwala omuwala mukwano gwange yamoi like yamukwana Ningamba ne kati nze madrati na mukola chokutuka akoseri okitegeera okunyonona okutuka akoseri ngasindise audio zezimvumanga oyanzija mukyalonga we nali mfana obwinga oyenjagala nga ndi mutonga nsasulire nyumba nze madrati obayagala mitwalo gye kumi gye yampa madrati obayagala mitwalo gye kumi gye yampa gye nyumba nja kujimudiza kubeje mitwalo kumi gye yampa sama garden yonna yonna yakimanya nti yampa mitwalo kumi ezaaki ezenyumba yabinyumiza abaala beyansanga nabo mukwana nyumba gyensula mwogiraba ngobolowoozi nenyumba eri mu sente meka eri mukakadde mitwalo kinaana kakadde kinaana kakadde agamba yakuwa kati njagala tugende madrata agamba yakujja mukyalo lina amaalo muwala gwe amaalo agakuliko madrata yakujja mukyalo nyonyola ebintu ebyo bwe yakujja mukyalo lina amaalo omwakiramu wemubeera n'abantu ate etayagala muntu amwakiramu kiki olina amaalo abantu abamanyi basobola okunjulira eyo natyebati nze sibuukira yes nze n'emikwano egimu gye nnina egy'abantu ab'amaanyi nsobola okulaka ekitundu kyetasobola ateeka mu kamera si nze ababuukira yajja naŋŋamba njagala kubeera mukwano gwo enajja nagambira ebyo zinsanyusiza rabaha tufuke bakyali ngaolaba waakabi asobola okusaba omukwano omulala eri omuntu ansinga kuba gye bali abawala abanyirira abaaka abakabi okunsingako zisisibwa ku bantu zisesiba ku bantu zeninamwesibako emukono simwesibangako ekyo banjulira simwesibangako simwesibangako bwamanya nti nina audios bamanya nti ndi mukono niwaba wa mugamba kuba mikwano gye kitera ebeerayo oba ndi mukono nga kusama kubanagendawo kwemabegako kasamugamba nti ha mukazi otumulabye wano ngasindika audio otambula tongambye namubuuza naye madrati tweyagala tuli bafumbo wampasa kikyo ntambulirako okitegeera koye naŋŋamba simanyanga simanya ettako balitwala kuniyali simaali sigalira mabega audio ojja ziwulira abakuvumira kuba toyinza vuma muntu bintu ngaebyo ekitegeera naye nze ekinjagala nekyasinidde eddala okunzijayo mu kamera odize yasindika biibyo nana byandinumya nembeera nonga omutima gunuma kubagayi yalaba nga tajja sobola ntala ezo ate nakivaamu nga tajja zisobola
chasinzo kukuwe wala kunjogera ku tugende mpola ekintu choku mwesi bako uwesi bako madirati si mwesi bako madirati omwesi bako to mwesi bako si mwesi bako ya nesi bako kwa singata nesi bako singata nondola singata agenda nga gamba bantunga yansija mchale wabadansa suri renju wabade tugende kucha sente madirati ya gamba uwanana kwa sente waza kutikamu toseka azaku yi akusindikira omusimbi si Dickson Rubega ayiwa omusimbi kugundi wosula pangisawo tugende mpola kuba omukulu abadde ateka musente ze tugende kucha kuteka musente toseka tayiba emitwa ezatu gwewe lawe emoto ke yangi chitufu kare soro gena emitwa ezatu umukulu abadde yosoma wezo This is a rent over no ngo wana kusinya kwa baby mtere de kwa senti ni ngato zimusa ateka kwa wachi uwe meka sato leka kufuza msajja ngate echitufu wachimanyi rabaha yena bi kusimikiro jambira burumia kusimikira kwa nesimu nezikira senti mpiti liku wadza loko dawa ni kati susarambi Yes, nanangira samagade niyona. Nagambi mikwano jyo nanatuzo luchiko. Mbali yonga wako ya ngabangamba. Hatati ya kuwa desenteze nyumba. Ino ye bali mbaba ya mpe mitwara habitu. Hatati ya kuwa desenteze nyumba. Nomutwale watali watufu. Kukanzi azenga answaza. Ya kuwa desenteze nyumba nomutwala wate. Yonina biyogela biyabu nyumba. Tugende kucha gundi omukuru agamba ndine wabadde asulanga nawe mu buliri nga takukwata nako kuliko mbungo unya okufoga wabiwulide madrati bw'oba olaba ye muntu asobola okusula n'omuntu n'atamukwatako simumanya nti ngwela abantu abamumaba ngwa mumanya sina bingenda kunyonyola nze nainga chinja gale singo obukulu bwe naina madata azabinjogera ebitali bitufu singo okwagala kanzije mukamwa ke naye nze simuyina okubuzibu kuba simwogerera ngako nze ana sinika audio nga mwogerera ebibi nga mwambula nga ye bwaze nga nyambula akwambula ati like okwogera tuyinza okubeera eyo n'oyogera ku mukazi bintu ng'ebyo kyowunya simanye beera mbulina esikwatako kati kale katugeze nti yes tankwatako lwaki aba anoonya lwaki aba mpita kitegeera lwaki ye aba neenoonyeza oyo nemba tugeze nga ndijinja nga alina sho tekimugaana nga akimanyi nti ndijja tekimugaana kunyuka ade saawa 11 oba 12 okitegeera so mbane zagala nzi antekeko mbeera yakunjogera kunyononera nange njagala okusanyukako nange neta kukubeerako n'omuntu nga nina emirembe okitegeera nange mpulira mbikooye nze nabeera byayogera alimba nti obadde omuwunyirira nambadde muwunyirira lwaki annondoola
wembanga mbadde mpunya lwaki aba nnondoola omuntu awonyoba olondoola waki kyoba olondoola ekivundu tuba tolina namulondoola kuba kati omusajja watuukira okulondoola omukazi n'akola ne vidiyo kakasa ngalinga mukazi aba ategeeza yali ankakasa tindi wano nebbagi naye seera akumaze kati gwako kyayi yes nakakasa naamanyi nabaagwe mazi gwe tukumaze ngwekyali kyeyali ayagala nze kikyonna kyonna tekyandibadde kikulu naye kisinga okunuma nnyo noonera n'omusajja eyandi nkwanye ng'alina next tasobola aba atya okitegeera kwega ono yali bbaawe yamwagala muntu eyali amukolera buli kimu amumanyi okunsinga kati mba nfa atyo okitegeera madirati biki byasinze okukolera mu bulamu nga tetumuwayiriza tubeere feya alina kyagasse ku bulamu bwo oba ayongedde buteeka ku kisenge biki byakoledde madrat alina kyeyali ankoledde mu bulamu bwange keba essimu ya 5,000 tagingulirangako vaawo yes ya kati wano abadde ajjawo ngaapa ng'opangisaawo obaosula wakaawo tamanyiwo tamanyiwo kuba ze nali wanino naakajjawo ngenda malawo myezi esatu yes tamanyiwo tamanyi kati eri obadde mu bufumbo wakaawe oba obadde ngawuwo sibadde mu bufumbo wakaawe kati raba byenawulidde ebya kiko nawulidde ogamba simanyi akwana bakazi ba kiko ebintu ebyo biri bitya abawala abo nadde saagala nyo bayingiza mu bintu bino mpozi nawe banaba bavuddeyo bo nga bo kuba nabo balina obukakafu obwabwe butya alisi alina obukakafu obubwe nti meseji zazinga musindikira nga mukwana ekalisikiwa nti ye alisobola omujjayo kuba ekyo kiri nnomu musajja yena asobola okukwana serebu yena asobola okukwana infact madati si serebu kuba madati ku maalo galina siserebu madati siserebu ku maalo galina siserebu baserebu tebeeyisanga madati omanyi serebu weyeyisa olaba nawe faluuku gwe kennyini oba olabye efaaniwo sigwamu buki alina okugamba nefaluuku byokola binyumira biki naye ye ayina amala omuntu aba tanambuuza nga yamubuukire byabuukira abantu bwe mba nnimba abali we bakimanyi byabuukira abantu akyuse mu mpisa akyuse mu mpisa ayige n'okukyawa abasajja bakyawa tosobola agamba kuva 2019 paka nakati olondoola mukazi kiki lwaki oba tomuleka infact abasajja bakwata kale tugeze mbadde oba mukazi we niwe omusajja newaaba akukutte n'omusajja takisusa nnyo nga ye bwatyo bwakikola akikola atya byeyo byayogera kitegeera byayogera nakadde kikiwala bannange banenze kiwala sikimanyi yadukano nga musima ekyo ekiwala simanyi kyagala kutuera oyagala kumutta mwembadde tujjaawo kumutta tiyagala mutta omusajja zeina obuvumu obutta omusajja madratiyagala mutta yakujja mukyala emikono eyo naye omufuukidde ate nze ndi wei mukono nze ndiweeri ntebe nzibe nzaalibwa ntebe okitegeera nze siriwe mukono najjayo ngaomuntu wanajjayo naye bino ebyempulira nti gwe raba wagenda n'oyagala kiko madrati n'akigwamu mbe oyagala kiko ate musajja ato amwesonyiwe amwesonyiwe kiko talina mize egyo amwesonyire amuviireko ddala kiko sobola amuwaliza namuteeka mu bintu bino kiko talina kyeyali ankoze kiko tanvumangako kiko tansuzangako ate nekirala kale embeera za madrati kiko talina mutima mubi
Ate chiko ye isanga baserebu, ye kale ye isanga basite mberaze, tapapa, ebintu bya yabi ye isa chigaga. Okay. Ye isa ebintu ebirungi ebyenja ulo. Ye chinyinzo mugamba, kole echu. Ye isanga kali ni kabu kido no ne kayimuka, ne kakola katia, ne ketala, ne kazimba, uzimba nichi. Serebu taba na malo. Yes. Mugambe. Serebu taba na malo. Serebu goina berao. Alikeni okwe isempi sembi ya galize kumoni. Zena mga wako kolo mune mugamba anti chika ali smart. Mga chika yamba dengato ya kabizi no. Ngato. Yes. Nenga ya mani. Geri. Nga ya black. Nga ya mani. Nga no mkazi wadi ambala nyuma. Okay. Na dati yansu na munu. Eh? Nga guwa titite. Chumula chumula guwa wantama. Gwe. Oh. Yancha iso msaji ya gwe nja gala. Biyona binyuma. Nze ne champa dobu fumo kufaya mugamba alikirao. Udeweze ya sindise zabade zi ngida muti. Nga zi kale. Ngega mubia ugera mpulida nga binyuma nyo. Nga tasigo usoso biwodira. Nga mpulida binzita. Obusungu nebuli nya. Nga tako na chidi echagai wange. Sinza utajia mukami ranga ndaba chisuse. Okay. Uchitegele kusimu kuita mkwaka chivale chono chiriwe chiti. Chivale chono chiriwe chiti. Kate tomanyo. So katia mugambi yeko asinga na lekera. Unza simu ina kwa vuzivu. Kastana vanga niso nyoku nzijia mukamu wake. Simu ina kwa vuzivu wadena mwa ninyogumu. Okay. Madrati mganda wange. Madrati yono mungi. Yes, yes. Goliko. Yes. Okay. Madrati mganda wange. Bila nga, yitu ina mwagimu mara bulungi. Mkazi yono wababi ya yoga ya bitufu. Mwagiringa. Bitufu kubani nobu kakafu. Sika hanti yoga muwaidiza. Kwa ya gambi yoga muwaidiza? Nzani nobu kakafu. Kubanga, tu inza kugela chintu cha njua. Nesora vei no yoga ya poko poko. Kuba ebi gambi ebi sale ebi sivya. Yeah. Sibo chiri? Bo chiri. Kuba senga mba densa la bigambo, danye leto bukakafu. Bukakafu mbo ina. Ebi ntubia zenga nkola ambi ina. Ili simu nyangenga tenafa. Bane, nandibalaze ebi ntubia muna mwenye mwe uunya. Eh? Yes, nandibalaze ni mwenye ni mkakasanti. Bine nubi uwero. Wow. Ili simu ina kwa buzibu kastamva ako. Kastamva ako. Ili simu ina kwa buzibu. Alasi video nti wanya gala chia kala nyama kageno. Chivade chitiridi. Kwa nange sina sanyo. Chitegira. Ya daye uwe neba mubika. Sina gwembugu mizabu didi. Madrati mufumbo. Mwanga ya mwanda ya gamba antina. Madrati. Mufumbo kwa bantu. No, madrati mufumbo. Ya gendo kukwa na mkazi uwe mwumanyi. Hei. Kwa ya bila uwa antoni. So. Chindia kala, madati kuneso nyua. Kuzidia kwa mumuwa, ngaza wena mweso nyua. Mchitegera. Kupanze, mitu ya zenga nkwale yaba debi nyuma. Ya debi nyuma. Kwa zisenga ndi mtu wa kamera. Singa mavayo da, nino mtu gwe manjia. Nawe gwe nkujira gwe. Bulwe gambo kunsa suya sindeza ungamba nzidia uonzi noni. Jenazi kuwela. Musajia. Muyimbi. Yeah. Bindi akudira na hito jia chagara ategwe. Muyimbi umubanja? Na mukwasa milioni satu na hivuli we mbanga mutisa. Ampaye kumia viringa ngamba. Ndala zino ni waka. Sizi muwela nga koko waka. Kakati mganda wangu mtu agamba. Nti omucharo ya agamba nti. Madrati siya wanda sasule nyumba. Akula mirimu chi. Okula mirimu chi guagamba. Kini nyumbe ya kakadi. Mwaji kula chi. Mwaba madrati siya wadaji sasa. Zedi mkazi aena mkukasinta katono. Akasa wolo kulia kukafe javaz. Akasa wolo sula kusirena. Madrati. Yogeda evitu ufuku wako mani madrati. Namani. Namani. Boya ndabirie mabiga. Sibu nchari. Jiwachi na chochi mulumu. Kupachi wabala. Chovola anga gina njogeda anga kwenetunda. Mbwetu nda? Mbwetu nda. Simanyo wali yangu zeko.
mukazi aina mukasente kanga ne duka ya spare na boutique eyo ngoyi so ebisele bimuchira ko badomu teka muko kasente kuti batuloza oba nonga katinga bobera ne bawo nze chemanyize ngenzo bandi musiru simanyi singa banga nkubira nanga manyura baha ndi wano ntera ke mitwalo 10 nganzi na techingana mutera ko kuba bawange uchitegera techingana zimutera ko so lisichendi bagenene chanyi oh badoteka kwa na mteka musi bwe busente obunje nyinzo busobola okunuma kuba almost era ninge yazimudiza sente zina zimudiza okay so kati chicho yagala ngatumaliza chicho yagala madirati ono akole esawa zina nje madirati chenjagala akole nzidie mukamu wake alikira ukabantu no yanzidia mchalo wabadde nyamba wabadde nsasulire nyumba bwabadde ngandisa sma bichi abinzi bambi ya nyamba andeke ne kirala yanzio kwa mtu gwenjagala chinuma chinuma ku mutima kwa mtu gwenjagala obudde bunene kuwembiro oza binuma nchuwa ya mugambi bigambo binji bugambira ayo nembiro oza mpira nga binuma niyo bantu webalie kampalo jofuna olaba ali Faruk so ndio kuzanywa kuita uli ali Faruk abasajja mwina mwambale mpale yeah abasajja banjaulo kweli tinjagala obagamba oyongai wanjaulo wanjaulo mchi nyo 100% si madrati madrati si wanjaulo Sijia mfungula nga yawe ya mfungu Umulese? Umulese, umuleke dechiti wache ngu msaji la ina familia hii Umumani wako ma Umumani wako ma Neda chika za atambula Umumani wako ma Umumani wako ma Umumani Sigena msa njika yogambo mwanu yoyo Ndi wamanyi Yoyo mkazi naina kuzanyi sa msasi ndio Gwaina kuwanzi mnaye Wow yeye mwebali wana abaina waka mwana tewali asinga tewali agenda musinga tenyisokuga olumya madrati olumya simulumya olinga olumya madrati simu njone ono goba de na iba de ne homu waka ne kiracho waka mwana byana gabili na madrati kitegeza muganda na madrati obadde na unabu nasale bono uskari ndi wachinda gatendi Mugambi Mega kumisa jamu na fuya Ani na waka wachinda gati Tuku ndika Ndika wabula Unumano mpia kwa kule meseza ya dini waka Unumano Anuma Ushomanya nika akati Anuma angabisa Kupanze ni muzadi ninayo mwana Ushomanya anuma Kupanze Maina cha mugamba Neto fayo Neto fayo Singa wabawu chance Na gamba Hei raba Tujire Nani ena Gondi Ani Madrati Na gamba mnangi Nisonyi wana hivi nubiaso vye Wacha wabawu chance Madrati wakunda Maina cha ngamba Just abereke makaga seto lingeko Evi ya kwana na kwanoli ya vileke dao Fao Yewe kukushitibwa benga mune Hani chiko Chiko yewe chitibwa Ntiwe mulaba simu mani nyo na enzi Hati chiko Jogela chiendaba Yes So tuyanze Madrati omchala agamanti Waka wambwa Waka wambwa Eda omwana oli gwabadde abadde naye gw'omulemeseza kyekimusinzo kujjayo ndowooza kyekinzo kujjayo kiyakulemeseza omuntu n'ebigambo byabadde nga njogerera bye bisingidde ddala ng'oli bwanagamba ekintu ekikuluma nga bona linnya ku mukira gwa kkapa si waba obusungu neetabuka neekuluma naye nga teyandikoze eki teyandikulumye so nange tekibadde kyekyo nzijesu oli annuma bera nimulowoozaako nemmere nenema okulya naye mwana abadde omwagala nyo kuba abikola abadde abikola
Abitegera nyo mwave duka. Compare tulani. Compare and contrast. So la mo comparing ya singa yo mo Uganda. Kwa comparing ya kumadirati. But so sir. Madirati, omcharo no mumanyi. Never to magazine Zako before camera. No, no, wansi ku WhatsApp no, no, negotiating no, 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 first of all, no, blocking. Na no, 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 recording video no, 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 ningeza kwa mwuku vida mwuzi ya koze church kwa namweleza message ya tikinga ke munda langa mbloki nze ndia gala mwuku vida mwuzi ya koze church ninge simuze ya elaganti ya mbloki nga ni kwa WhatsApp sivula mwufuna nisala wambi mama zimbile ke kuwa bivao aze abinkula manyo tuke tisa nge wakati wa mtu ungo ya abinkula numuleka ni manyo tinga wa ya mbloki nze ya koze bichi anti tadde naye ati wabanga ati yabadde blocking zenga ntadda neso nyi ate nefuna amasimu bovudde ne ku masimu nefuna audios ezisuka mwemu mobili musa tumunya kiba kitegeeza kiba kiyitiridde omuntu oyo oba olina omuviirayo nze simu yinaako obuzibu naye akimanyi azenga swaza nga sivaayo ate nze siri wa mutima ogwo nti nsobola ovaayo nekuba n'oyo gwemmanja esinga novaayo dda nze nazimuola mwaka gwedde baba akatugala naye zimula emyosasula muyimbi so tochaina chance ya kudira madirati nivakola atya ate nga mudira wa niwa mshika sika niwa mteka mwebiru niwa mteka mweko chikeni niwa mteka mbi sosi vyo nevi chivyo nevi ungo nyanya bichi tochamlia sina mwetaza madirati evyo ono vila kabia buwao so na echa asaba nikira utamuza ondiyo uoba wa muta atembo iri wa mutira akataleke eri mukwano gwegu yali ayagala ate no blocking ngayo kitegera ate ebintu ebyo sibirondi banage mukubire muve maulire because nawo kikuchina kiku affecting yes. Your brand yo chiji damaging atono chinza no butamu affecting nganyo because yes he superstar kozi ngoli superstar namba desimani sina na chembwagazo ba superstar aha kakati gwe gwaba ajira brand yebejira atono mukazi kati kizibu nyo kulwana no mukazi mu kamera kati chimba mukola muberenga mukwatagana oba mugenda wale wa mugana wange sozo muberenga bakwasaganya muberenga mugiye bintu bikolenga chiko kuba bagamba chiko sino chiko chiko ali serious sige bintu bye oba tujire mukolo owase tujirekeza oyo kaliyoki Awa sa mchala we batebe nkede zinsonge yango justi nzije ko mumwa bwenze simogera bane omuntu naina aliyeyo wemba nakusindika ko audio nga vuma madrati nga mukonjera mwambu de banange DJ yonswazi sino gwo mutima sine zo mpisambi ne chansuseko ate ne ndaga mechasizo kunzije mu kamera audio zezo zanumye nyo zankubye nyo wala kuba nze ni mukazi mugumu ni natuseno kaba ningani mukama akasajja kano kankola ke fujje bange eri mabega yona era ni kakati lwaki aba akikola omuntu wesonyiwa okay. Maadi tumwesonyiwe madrati chenyinza omugamba akakana akuze yes madrati musajja mukulu akuze alimu emeka oyo gwokuza wote like alimu 50 plus webityo kuba madrati mukulu kukiko vao gwebweyata onyiriza omukazi okufuyo yatana yakutana akulata kasi aterereke ewuwe mumakaage abe ku mukyalawo obudde folaabaffe
abala bakwana beyesi bako akola ati asimadi ankulapi obudde bwao aba ejemiyayo ajiwa mu mchalo we waka abereko nabe tajava mu maulire wateso nyowecho kwanza omwale yansindikide audio twaite tichayogera na yeye yansindikide audio na ngamba nti Je suis un peu plus de temps. So, yagamba jakwala. Aina video, zilize njine njine za process. Kakati, Uganda wange, ebintu bino mubivuge mpola mpola. Owa chiko ako, aitono, abatuze, chiko, chikole. Otherwise, jevira gei. Odio, zikenda fuka odio wano. Tufuge story, nunaenga story, nyanyi badegwa. Mumirembe. Ateje bigwela. Eitha nga brand oji mekudegwe chigundi. Na henga vintu, chiku kwasa kanyi nsonga zwa zono mumanyi, chika kumanyi. Chiku otamanyi nyo justi yanda bidira nga kumandra. Na mbata kuintroduce nga nga kuwa wa chiku nti ono yegundi wangi. Ya bingire mabega kawo. Sutileke za biyogela chika kumanyi, by face. Chika kumanyi by face, mundo kutari kumashitare viti. Okay. Kubanze chenjagala sagala mtu wa iliza mtu jesi wa iliza kubanze njogela ni chiduma ninovu kakafu nye guwe mnendo ukunda kukuba ninovu kakafu audio ze message ze mbulichimu muyimbi mpapula muyimbi kati mubandi ya milioni bili mwemi tuwala asato hapu kama inge established si uli wa amanyi na vas kamoga zemote gede muyimbi kwe abantu bagamba sasura sende z'omukyalo ono naye madrat ebintu bino bisuswaza naye bera mu bisoti oba omumanyi oba tomumanyi wera nkulu mugende mumaaso naye nga tuyanze nyo tuyanze ke bweziti ensonga ensonga zitambula bannange loko dawuni eno ensonga mpitirivu naye madrati nkusaba gwe nkumanyi omumanyi nsaba ebintu bino mubijje mu mawulire kwasaganye nekyensaba bannamawulire baleke kukubanya Dagi Nice bambi omwana oyo talina musango Dagi Nice yes baleke mwogerako bintu bibi bamukuba no like nina byendaba ebitrending on social media ebitansanyusa ensonga eriwo jasi ya Madrid Dagi Nice bambi bakimujemu Dagi Nice bamujemu naye nga Dagi Nice yaina waka Filmstar toleta vitizi kugunda mwamanyi uliwa mtoko mfula mtoko katine madirati wakukuka mtoko uziwa mtoko kutuzo wano madirati mwichiba chikacha mtoko netagi nice nga chikacha mtoko nabaga gambi ziwe rinya uliza madirati paso paso unobufuwa Hai dah ini naik motor kaca, cuba oyo masuk cerita di kau. Hahaha. Hai, hai dah tiga, kau mana pun sekarang. Saya pun dah punya naik gua ramon tu. Tuyanze nge, tuwade wano ni mganda wange, Rabaha.
baba nanteza hee kugana wangi madrati bwetu wetu bade kendo wasozo mnito mcharono mwakwasa ganyi mvemu vyo kwe tisa tisa mwenda kutuwa la kupolisi sima hee vichi vichi mwenda wangenda hata mwiche kama polisi hata vijia kubavi wangu ye gama wetu mchaga ina kukontrol so mchikwasa ganyi kubaji agama antikati waa Range Rover ne vitiji vyao kana ekitufu wafuka da vitiji era wayofu wafu imu kakasozi etene umzee nagula nagula njiro ya petro keku bachika keku lachi nisike mabigane maso kwa ato gamba kwa ato vanditi kwa kagundi sima yuko jachi toso uliwa nyue mwao simbule kakati imano nukabia agala amano na agala umuntu akube mabigane maso ngo ya kila o ya kachimu kutudao kujira kome zikate lero nabadene renti sima yuko chini na mabanja sima ilero sibe la kwenye toni na vichisi na stress sibe la vila uya ina uya vila na stress wa li dagina isi na ina stress ngo mwa na ina kubulida takubulida stress niba ayaka chimu bami dagina isi bami mumuleke msajia watu taina buzivu ye ya mulu mba dagina isi tabi mwakuko madrati madrati ya lumba dagina isi bami mumuleke okay dagi dago bida kone sef banda bida kone na voli na vao chwe wa NTV NTV the beats